Previously on Mama Angel and Tata Angel. Nasanga mama wo. Mama wo ali ku tata wange. Nga bakola ki? Sirika nkunyonyola. Amunyiga massage omugongo bwagwambuka bagukirira. Mama wange ngali ku kitanda massage. Ku buliri bwa tata wange. Ne Robina gotosobola kunyiga tata wo massage. Natya nenzigala wakajji bulungi mpola mpola nenzibega nenzigala. Nenzija naye nenzigamba ko baba. Lwaki waba stopping? Tata Angel yakimanya. Nanje nembimugambirawo abimanyi. Akataka k'ensanja ako. Kabadde ki? Kali mu maka amatuufu. Kabadde ki okasanzeewo okalabye ddi okategedde ddi nti kaffe kiki? Anti taata we yagamba nti. Ekiki? Ng'ali kuwa atya? Ddaawo. Si yava mu kusanga mwakoze mwatuuse ku ki mwabadde mukola kyeyali atamidde mulwadde yalwadde ng'akwata ettaka lyaffe. Mukwano. Nga mukwano ogwawa? Omungi buli. Gwe omukozi otya? Nsimanyi. Hey! Temujja tubba left, right, east, west. Tata Endo, onaba bulungi? Njakuba bulungi. Naye omuliro nga gukyali waggulu. Kamwe gujja kukendeera mpola mpola. Kati nno olyako ku binyeebwa? Olaba obuddamu ku maanyi. Olyako naye maama tobisusizza, byagala bisuse. Byagala ng'obisusizzaako. Nkususizeeko? Nsusizaako. Toddamu kweteeka ku stress. Tolaba? Nkoye stress. Nkoye stress. Abo abakyala waali beesonyiye. Nze nze nina abakyala. Nga sirina. Owaaye nzija. Bulungi osiibye otya? Gwe ani amannya? Nze Namusoke. Gwe Namusoke? Gwe mukozi wa wano omupya? Nze mukozi wa wano omupya? Gwe gwani? Nze Nyobobo. Nze Nyobobo mutabani wa wano. Mama, mama gyali. Mutabani wani? Wa wano. Wa wano ani akuzaala ku bonna? Mama. Mama ki? Ne taata. Mama ki taata ki? Mama Angel ne taata Angel. Be banzaala nze mwana abo omukulu. Eka naawe tekisoboka oyo omusajja tasaazaala sajja kkulu nga ggwe. Ajjajjajjajja gw'okalaba ng'akasajja akatono. Maama ako akasajja kakadde kanzaala ne maama Angel ne bansuula mu kyalo eri egundi ne bansuulira jjajja wange abasingasinga. Omusajja ng'ate alinamu empisa embi n'akusuula. Yansuula era mbadde nze gy'ali. Taliiyo. Taliiyo. Kakati ky'ogenda okukola. Linda kati gwe gwani wano? Nze nze nange ndi wa wano ewaka. Oli wa wano ewaka? Gwe Namusisi omupya? Namusoke, si Namusisi. Tomanyi mu kyalo bagamba omukozi aba Namusisi. Nze sibijjukira ebyo. Kuba nange ndi wa mu kyalo naye. Kyalo ki? Kyalo ki? Ekyamuliibwa. Gwe oli w'ekyamuliibwa? Nze ndi w'ekidera. Eri mu basingasinga abakyotala. Gwe tala ne taata gundi alima olukyotala. Mbumba oli mu kyotala gwe? Ni taata mu kyotala. Nze lako kale n'omusana gw'ekiddira gwanjokya naye nze ndi mu kyotala. Wanje? Ndi mu kyotala. Ndi mu kyotala. Aha, otadde mu kigaali n'onvuga. Ntya, ate nkuvuga nkutwala. Nze nnina obudde obukutwala. Sina gye nkutwala. Aha, kati ozze kola ki? Nze kulaba ku taata ne maama. N'ekirala. Kemugisha yajjako wano. Ne gwe ng'olinga nno wandiba wa wano kituufu. Ha, ekyo ekikulaga ki nti oli ye maama ono ye taata. Kuba Kemigisha yali yagenda. Kati gwe wamutegeera ddi? Tanadda. Tanadda. Tubireke tudde ku nsonga eyakuleese. Nga yankubirako nti waali. Tata Enjo tannaba kuŋŋamba nti ogenda kujja. Akumala kuba simu. Taata ebimuzogo yagujja wa. Wali wajja temumusumbuyira ku gate. Taata omuzogo yagujja wa. Ayogera. Taata alina bad manners. Taata alina bad manners. Ngenda muwaabira newa jjajja. Newa jjajja. Namuwaabira ewa jjajja. Kati lwaki onyinyimala okwagala okaaba? Olinayo ku byokulya? Teri. Badde tonafumba. Kale ntwalaako munda ndabe oba waliwo oba befaanana bulungi. Nkutwale munda? Oba entebe zaakyuka oba waliwo ekintu kyonna ekiriwo oba nyinza n'okukuyambako okukukuumako. Oliwo wekka? Ani agambye nti ntyawo? Just kale tunyumye nkunyumiza emboozi. Mboozi nki gy'ogenda okunyumiza? Ntwala munda kale. Ngenda kunyumiza ebyaffe ebiffe waffe ekiddira mu bakyotala. Abasingasinga. Naye baddayi. Nze nnyobo, nagambye nti nze nnyobo. Wangambye dda. Naye oli kawala kalungi kaalaala. Twaliza. Ate akayinako kankwe. Kale lwakuba Kemigisha. Kemigisha akusingako gundi. Akusingako bigundi. Gwe oli awo bakuba emiggo ewaka mu buto bwo. Ate nze Kemigisha nga nze amukuba. Gwe yamubakuba gwe. Nze mukuba. Kyova olaba tolina kabina. Mukuba. Kyova olaba tolina kabina. Antya n'okuntya. Wakuba Kemigisha? Nkikyaye. Wakuba otya Kemigisha? Ate olaba nkuba Kemigisha naawe nkusobola. Tolinga Kemi. Ate ntya. Kemi kwa gwe olina bw'oti. Ate Kemi yayi akusingako bino. Nyobo bw'otandise okummanyiira. Wakajja nayo mmanyiira. Mbadde njogerako bwogezi. Kati oyagala lwana. Kati we ono njagala. Oli kawala kalungi kaalaala. Kaalaala. Olina n'eddimbo. Naye bannaaye. Kati ono nzikiriza okukwana. Tujja laba eyo mu maaso. Kale tambula. Genda. Kati geeti ogirekedde ani? Era nze alina ogiga nze ompesa asikaali wa wano. Era gye mirimu gyammwe abasajja. Mama Enjo tayomba. Beera awo nno toyingira nga sinnaba kugamba. Njagadde weetambuza ebyabalungi. Nno nnyo nno mpaana nnyo naawe. Weetambuza ebyabalungi. Eriiso lyo nga lyeringa erya nnamaaso asaana. Embwa ya nnamaaso. Kale tugende. Naye ogenda kunfumbira kyayi. Mwagula entebe empya. Kale zino taata tazigulira gundi. Tazigula waka. Nawe otuula nno. Ntuule wano? Kati nsooke nkuleetereyo wali eri ekyokunywa. Ogenda kundeetera soda? Sinywa amazzi. Sinywa amazzi, nywa soda. Mbu ne mukyalo badde tonywa mazzi. Ŋŋaani. Ŋŋaani. Nnyobobo nno toli mwangu. Jjajja maama abadde atugulira soda. Jjajja maama atugulira soda. Naye teweemakula makula. Kale, kale. Naye bannange taata yagula wano. Entebe empya. Kale ziri ennene n'aziggyamu. Kale namusisi yaŋŋambye namusoke. Namusoke. Kati kino ekitala kye mwagula ekinene mwagenda okulanga eri eyawaggulu tekola. Nyobobo olina buzibu ki? Ambuuza bubuuza. Mwagula ekitala kya security. Kino ekitala kino kikuuma waka. Kikukoze ekyo? Mwakiteeka mu ddiiro. Kwata. Tofukamiddeeko maama. Wanje? Tofukamiddeeko. Onoomunywa tomunywe? Nze ne mukyalo maama jjajja afukamira. Nyobo tomanyiira. Nkumanyidde. Kwata. Kati ki ekiri wano? Kuba ndaba mwaguze entebe empya, mwaguze akameeza akapya, mwaguze kapeti empya. Taata enje alina ssente. Taata ne maama balina ssente. Gwe mu taata enjo. Taata. Taata. Nze basaba busika bwange. Nze basaba busika bwange. Ebiri wano nga bikambwe nno. Kikyate? Nze ngamba naye bali kukebera obugere. Obugere? Nze n'akakongovule kafaanana aka taata. Ala, lijjangu olabe. Lwako kale kino ekigere kyo kyaba kyotala. Naye nno nga tuze ku ebyo nyobovu. Kitaawe abadde atufuddeko. Ng'afudde ki? Yagenda n'agwawo ekigo ku geeti kyali kyamaanyi. Lwaki temwaŋŋamba? Ate ffe twali tukumanyi. Wali tomanyi? Nze Tanjogerako. Uwa. Naye taata alina bad manners. Taata alina bad manners. Tasobola kugambako nti waayi kinyobobo kyange kankinoonye. Naye kaakati okutuuma nyobobo bava ku ki? Naye nti taata yagenda okulaba nga nze afaanana jjajja omusajja. Ng'ate jjajja omusajja amuzaala eyali omusingasinga nga mukyotala nga naye ye nyobobo. Ne banzibulamu erinnya. Banzibulamu erinnya ne ŋŋamba nange kanditwale nkuze kutegeera wano nga bampita nyobo. Nange njagala munywa mpola mpola saagala ggwewo mangu. Saagala ggwewo mangu. Nange nkunyweseeko? Gw'osiibako. Gwe nsiibako kati. We nali wano taata nga tagula soda ng'atunywesa amazzi. Nze nga sinywa amazzi. Sinywa amazzi. Nyobobo nno toli mwangu nno olabika olina akajjanja kangi. Kokka n'akacappizo. Kansuubire togenda bbeera wano. Lwaki? Wawo? Wano wa taata. Wa taata. Ebibadde wano byo bibadde biwanvu nnyo. Kati taata aliwa kati? Lwaki azunga nnyo nga mulwadde? Azunga alinga mukka gwa sigala. Alinga mukka mu kkanzu. Kitaawo gw'oyogerako ebyo. Nali mugambako lwaki aba atambula nga mulwadde? Tebaakukuza nno na mpisa ggwe nkulaba. Taata munaye yankuba. Taata yankuba. Taata yankuba emiggo. Nze olaba enkovu eno? Olaba enkovu eno? Ya taata. Wali okoze eki? Nkigambe. Kingambe wali okoze eki? Kigambe. Twali tulya ku lujjuliro. Ne nsimba olukono otuno tuntwala ne mpitira. Kati nange bw'aba nze nga sikukubamba mulalo. Bwe sikukubamba mulalo. Okuyitira okumanya? Kwe kuki? Okusekera emabega. Okwonoona omukka nga tulya tuli ku kijjululo ate ko lwali bafumba ekinyeebwa. Ne lumonde. Kati wabula nnyo bubo. Unayingidde atya? Sibyetano taata. Kulika taata. Unayingidde atya mu nyumba? Ng'olabe n'obulwadde taata. Taata Enjo. Nze amuyingizza. Omumanyi? Angambye mbu ye mutabani w'omukulu. Akugambye? Omumanyi? Sibyetano taata. Onayingidde atya mu nyumba? Nze muyingizza. Kulika taata. Omumanyi? Nedda, angambye mbu ye first born wo. Angambye mbu ye first born wo. Omumanyi? Akugambye naye omumanyi? Simumanyi. Okay. Twagamba ku ki eky'okuyingiza abantu be mutamanyi mu mayumba? Taata nze yeetuminkiriza. Bwe mutyo bwe mwayingiza omuntu n'enfuna ebizibu ku geeti. Mwali mumanyi gwe mwayingiza? Anti anyinyonnyodde n'aŋŋamba mbu abadde nga wano eno n'ayogera ne ku Kemi ate Kemi we yajjira. Omumanyi? Simumanyi. Omumanyi? Simumanyi. Omanyi ekyamujja wano? Sikimanyi. Kati ekyamujja wano bwe kinaakutuukako. Taata wannegaana. Fuluma. Soda wange muleete. Kati mufulumye. Soda wange muleete. Gwa wamufulumye. Tonkwata ku soda wange. Kuba gwamuyingiza. Nyobo oyogera ki wano? Tetwagoba. Tetwagoba. Mbadde nze kulaba ku Kemi. Muganda wo wa kika kyo mukazi wo. Girlfriend wange. Girlfriend wange. Mpuwa mbadde nze mulako yankubidde akasimu nti nzije mulabeko wano. Yakubidde essimu? Yankubidde akasimu. Tumubuuze. Ku simu ya jjajja. Tumubuuze. Simu ya jjajja ate jjajja. Nyobo otambula ove wano. Jjajja abadde ampadde ne lumonde. Nyobobo tonnyinnyonnyola oba kiki nsaba otambule ove wano. Jjajja abadde ampadde ne lumonde. Mulekaana kerere njiwulidde eri ku geeti. Nyobobo. Wangi maama. Ozze. Kulikayo maama. Nvuddeyo. Yo maama. Taata enjoki kyate nga muli. Ono ani amuleze? Ani gwe yamulagidde ki wano? Kati lwaki akola ki wano? Akaze tulabako. Atulabako ati? Nga mwana wa waka. Obukambwe bwaki? Nga mwana wa waka. Taata enjo obukambwe bwaki? Ffe waka baatugamba taata. Taata. Kati yogera n'oli kuba yakutegeera. Asi kumutegeera. Yogera n'oli. Yakutegeera. Mwembi nnina obbannyonnyola. Taata. Nnyonnyola oli annyinyonnyole. Ewaka baŋŋamba, jjajja aŋŋamba nti w'ogendako ewa n'ofuuka namusisi, onoofuuka namusisi kati koolwo nali namusisi oba ofuuse family member. Era kati wano ndi family boy. Kati mubadde muyombera ki taata enjo? Taata enjo abadde ayogera eddoboozi ery'amaanyi. Mbu Kemigisha yamukubidde essimu ajje. Mbu abadde bulijjo abeera girlfriend we. Omanyi baali ba mikwano. Mwatuukayo n'eyo. Girlfriend aba mukwano gwo. Girlfriend. Mukwano gwo si girlfriend ebya taata enjo. Lwaki onnimbye mbu mama Enjo yakuzaala ne taata Enjo? Lwaki osoose kunnimba? Lwaki tombuulidde mazima? Sikulimbe be banzaala. Annimbye mbu abamuzaala. Ani akuzaala? Ne mumusuula ewa jjajjaawe. Ffe abakuzaala. Mwafuuka maama ne taata. Mwanzaala mu batiisi. Mwanzaala mu batiisi. Mwanzaala mu batiisi. Mutemumanyi bantu be bazaala mu batiisimu. Mwanzaala mu batiisimu. Mwanzaala mu batiisimu tebabeera bati. Ba godmother ne godfather. Godfather gwe godmother. Munno ife si ffe bamuzaala ono omusajja. Anti nange neewuunyeza omusajja mukulu yamuleeta. Mama ono yali akola wano nga tonnaba kujja. Yali mukozi wa wano tetumuzaalanga muveeko. Anyumiriza Kemi ne nga kirabika kituufu. Abaali ba mikwano. Baali ba mikwano bombi kati ono n'agenda. Naye maama, nze agamba waleeta kannamusisi akalungi kalina amaaso. Toddamu okimanyi ebyo ebigambo baabigaana wano. Baabigaana. Taata enjo anti Charles yagenze waabwe. Charles yagenze. Asigamba gwe. Nante oŋŋamba. Mpise taata enjo siise nnyo. Bw'aba yagenze nekitegeeza ki? Charles yagendedde. Nze nabadde nfunye omuntu agenda okujja ku geeti. Taata enjo lwaki toteekawo nze? Okumufuna nga ate Nyobobo ebya wano byonna byonna abimanyi. Ate kaakati olaba taata enjo. Nyobobo! Sirikako ndi mu kwogera ne taata enjo kiki? Mbadde mugamba Lwezemi. Kati sirikako. Oba afuluma agende lumu. Namusi ggwe. Nja kuzinga nga Kemi ggwe. Va wano tambula ogende. Situka. Nja kukola olubuto. Nyobobo. Bigambo ki ebyo by'oyogera? Bigambo ki by'oyogera? Nyobobo. Nja olubuto. Ogenda genda no munnaye. Oli ogwagambye. Bw'onoomuleka mu nnyumba ki ekigenda okubaawo? Gw'ogambye alirira ali kumpimpi oba ali wala? Anaatera okutuuka. Oba yabeera kuba kati Nyobobo ndaba sigenda musobola bino by'atandise okwogera. Maama, ebbanga lye mmaze mu kyalo badde banjigiriza okukwata n'akasaale. Kati oyo gw'omuleeta amanyi okukuba akasaale. Amanyi okuba obusaale taata enjo? Simanyi oba amanyi. Nze mmanyi. Ayinza okuba tamanyi. Nze mmanyi. Nze mmanyi. Bwe nkugulira akasaale onoosobola okukakuba. Mmanyi bwe bakakozesa. Ggwe ggwe ggwe. Nze mmanyi bwe bakakozesa. Okufumita obufumisa omubbe. Onaasobola okufumita ababbi ggwe. Ne bw'aba ggwe. Wangi. Nkakufumita. Ate nga nzonfumitira ki? Nga nandi ngozze ng'omubbi. No, no maama. Nga muli babiri bwe muti. Nga muzze ng'ababbi nga bafumita papa. Papa. Nga ntaasa ennyumba ya maama ne taata. Ate bose. Ate mba mmanyi nti bebbo baba babbi. Baba babbi. Bino bye mweyingiza ekiro mujja mutamidde. Nyobobo, njagala onfumitire buli mubbi. Omunkubira akasaali. Naddala abayingira ekiro mbu bakomyewo bava kulaba mupiira. Mwe bali muno mu nnyumba gwe ssebo n'ova gy'ovudde. Bayambula nga babbi. Ekiro ku ssaawa 9 mbu omupiira gwakawo. Gwe totya maama, gwe totya nja kufumitira aba ababbi. Aba ababbi. Nkugambe mbayiseemu shi. Fumita. Fumite. Ssaawa 9 aba avaawo. Mungu y'anaakwata abaali. 9 aba avaawo. Aba avaawa. Aba avaawo. Taata enjo. Taata. Taata enjo kiki? Obadde oŋŋamba taata. Gundi, nze nkugambye babbi. Tonsala bigambo gundi. Nze nkugambye babbi abajja bayingira ekiro ng'ava okulaba omupiira. Ate taata talaba mupiira. Nkugambyeko nti yeye. Ajjanga mubbi. Nkugambyeko nti yeye gwe nnyobobo. Nina sooka olinde taata maama. Kati abo ababa bayingira amatombe babafaanana bati. Batono bambi. Gwe kasita akufaananira ng'omubbi. Nga beeru. Nga beeru. Bajjira mu mmotoka bajjira ku bigere. Asobola okujjira mu mmotoka. Totya. Nina mufumita. Making sure ne mundabirwamu kayitamu. Taata. Sinagambako taata enjo. Kale. Muno mu nnyumba tulinamu ababbi bangi. Bayitirivu. Maama ng'obadde obeera ku kizibu. Osula n'ababbi. Ate Charles abaddengawo nga nnyamba naye oluusi aba yeebase. Ne bamuyitako ng'ate oluusi saagala basale geeti. Ate Charles oyo namubagamba tasumagira nnyo ku geeti. Ne munyima omulimu. Anti wali tozze kubeera ku geeti. Kati waliwo ababbi. Era ojja kuba obalaba. Beeru tukutuku. Ng'eryenvu. Beeru. W'obalabirako kasaali. Kasaali. Waliwo n'abatera okwefuula bannaddiini bambala sappule. Ate nze abo abasappule bantama. Ono nno omubbi muzeeyizeeyi. Muzeeyi kuba kye yanzibyeko. Maama. Kya muwendo nnyo. Maama. Totumye weesitukidde. Ojja mulaba wa bukootikooti. Bukootikooti. Naye alina ekiwalaata ng'ekikyo kino. Kuba bukubi kasaali. Tebasala geeti eyo. Nyoba okitegedde? Totumye weesitukidde. Onankolera omulimu ogwo. Ku geeti tojja kuvaawo. Tojja kuvaawo. Maama, kati nga tonampa contract. Utanda te contract ojagaza. Tutandika kati. Anti tonampa contract. Tusayininge for life. Wangi. For life nsayininge oteekeko ono nyobobo. Omanyi maama nafunye erinnya ly'abasingasinga. Ate lye liriwo eryo. Lye liriwo. Ustanawula. Eki? Ustanawula. Beddira ki? Ate beddira ly'abasingasinga. Naye teyeddira. Tebeddira. Kati kakati basingasinga abakyotala. Empozi. Abakyotala abasingasinga. Kati nze nyobobo usinawaluwa. Bulijjo oyina limu. Anti jjajja alimpadde. Kati contract. Contract. Osayininga yaki kubanga niwe wajja wano gwasooka tewasayininga contract. Nanti saagala mungobe nga seetegese. Luwe saasayininga contract temwangoba. Kati njagala nsayininge contract nsobole obatwala mu kkooti. Ng'otwala ffe mu kkooti? Ate lwaki muba mungobye? Mu bakozi, mubakulira abakozi. Gye wavudde ate? Gye wavudde wano tetuli Dubai. Wangi taata? Tetuli Dubai, sigenda kubeera mu kiyumba. Munnaye wano oli Kampala. Mukyalo bamanyi ndi Dubai. Ente tebitukwatako. Kale n'obalaga contract. Kati tetufudde eyo. Contract ate enjo yagenda ogikuwa. Nze sibimanyi. Maama obitaddemu taata enjo nze kati oyagala nneme kubeera nga sibibanja. Ati nze sibimanyi taata enjo yagenda obikolako. Era nange ataasoma mbimanyi kati ggolo eyasoma Anti obimanyi naye tosobola kampasi. Anti taata enjo yabikola. Bw'oba oyagala contract nze ebyo sibidiiringiramu wano. Kale. Kati kye tugenda kukola kati ssaawa zino ogenda kugenda nti ku mulimu gwo ozze okukolako. Kutuula ali ku geeti negundi ojjosulako Maama leero neera ntuukire ku geeti temundazeeko mu luumu yange. Ate gy'olaga mukwano asikaali asula wabweru tasula mu nnyumba naffe. Emisana mba neebaka. Ate kati nyobo sikwagala mu nnyumba muno bw'oba okomyewo. Ate kakati ngenda kusula wa mu luumu. Anti kati namusoka agenda kulaga asikaali gy'alina okusula. Omanyi Charles bulijjo gy'asula tomanyiiyo? Simanyiyo neerabirayo. Tufaayo. Namusoke. Wangi mama jangu agenda kulaga gyogenda eno mu nyumba. Wulira eno mu nyumba. Temuli mu kintu kyonna ekya. Mama kati namusoka anankyalirangako nga ndeetera emmere. Era emmere egenda kusanga nga wabweru kuba eno sikwagala. Yagenda ogireeta. Mugambe wuuyo. Ono ati kati yagenda okudda mu kifo kya Charles. Ku geeti. Kati mutwale Charles wabadde asula wabweru wali eri mu koona. Maama mugambe ndi mutabani wo. Nedda mukwano simuzaalangako. Era sisuubira adde omwadoptinga wadde n'omulundi n'ogumu. Ono asikaali bwa ku geeti. Emmere ebeera ng'ogimutwalira ne kyayi wabweru. Mu luumu. Wabweru. Mukonkone aveeyo omuwe ebintu bye. Okitegedde? Mulumu tagireeta. Asikaali situka. Tompita asikaali, sinza asikaali. Totandikira wano. Lwaki ampita asikaali? Kati nange naawe nkuyite Namusisi. Kati nange nkuyite Mukomba box. Nyobo tomanyiira nno. Nga nze tomanyidde. Nange nyimire, nange nyimire. Goli asikaali ono Namusisi. Oyo si mama nawe omwegasseko mumpita asikaali. Nze yenze Nyobobo temumpita asikaali. Kale yitawo tugende Nyobobo. Waki ate ngamba nga weegonza. Yitawo tugende. Gamba mister, gamba mister, gamba mister. Nyobobo jangu tugende. Gamba mister Nyobobo. Nyobobo jangu tugende. Nkwata ku mukono. Onojja tojje. Onontwala tontwala. Nja kukwabira ewa maama oganye okuntwala. Nja kumala ennaku ngeeza nga sikuwa byakulya wano. Nga nzija mu luumu yo. Nga bakugoba. Bampadde contract tebampadde contract. Ego muna nze okubeera. Ngende ngambe mama Angel nti tokyayagala kukola wano eno akufubutule. Genda omugamba bw'atyo oyagala. Kale. Nange namugamba naawe by'oyogedde nti omuvumye. Muvumye ki? Omuvumye nti afaanana taata Angel. Oyagala kumpaayiriza nno. Ate tomuvumye gwe nga bw'oyagala naawe oyagala kumpaayiriza. Kale jangu tugende nkutwale mu luumu. Nkwata ku mukono. Nkwata ku mukono nga wankute ku mukono ku gate. Nga wankute ku mukono ku gate nange nkwata ku mukono. Nabadde mmanyi oli mwana wa tata Angel. Kati nange nkwata ku mukono. Kati toli mwana wa tata Angel ate nkyakwagaza. Nkwata ku mukono. Sigenda kukwatako. Ngenda kukwabira wa mama Angel. Genda. Yangu. Ngenda kukwabira wa tata Angel. Genda. Namugamba nti owamuvume. Genda omugambe. Nti azunga ng'omukka gw'emmindi. Sigo wabyogedde. Gwe nyina ne video, nyina ne video nakutaka video ng'obyogera. Simu bagiyita bati. Eno. iCloud. Abiki? iCloud. Twala. Nno tewali maze budde kulembera. Ate nkulembere just man. Tugende ngenda kulaga. Ngenda kulagirira nti wetawa. Kulembera. Gano kukuba kauna. Kauna. Sijja kusobola yitawo tugende. Kauna. Tonkonerera nnyo. Oyo binyumirwa. Mm-hmm.